Mulabirizi w'Namirembe yafulumiza n'enteekateeka bamaze okwetegeka essaala zitegekeddwa abayimbi beetegese katoyinza gamba mu nnaku zino entono bwezi nti ate atujjuludde tugenze mu lubiri kuba kabaka akomyewo. Kabaka ye muyima w'olutikko y'Namirembe oba Dickson akimanyi era kanisa eyo yazimbibwa Ssekabaka Daudi Chwa ekyamazima era kabaka wa Buganda ye muyima w'ekkanisa y'Namirembe. N'olwekyo tetujja kuva mu kifo ky'ekkanisa ekyalangirirwa edda wadde nga kabaka waali. Ebya visa ab'omutimbagano bwe baayagala okubisavuwaza kabaka abadde wakudde okuva e Namibia nga 21 ye yali enteekateeka y'abasawo era yali enteekateeka yaffe. Naye bali ab'ekifo kabaka waabadde bwe baalaba nti ennaku kubanga omukungu e Namibia bamuwa ennaku 9 e Namibia bannayuganda tebeetaaga visa era bw'ogenda e Namibia mu passport temuba visa naye bw'otuuka ku kisaawe bw'otaba mukungu kati nga gwe Namakumbi toli mukungu gwe bakuwa sabbiiti 2-3 oveeyo ofulume. Bw'obeera omukungu bakuwa ennaku 9 kati bo baabikola mu ngeri era ng'abakozi ba gavumenti bwe babeera nnaku 9 zinaggwa kati akyayira ennaku 2-3 aleme kuyita ku kisaawe ng'ennaku ziweddeko. Naye kabaka ye yali amaze okuteekateeka okudda naffe nga tukimanyi nti akomawo nga tuteekateeka okudda era singa twali twagala nti bamwongere ennaku sirowooza nti waliwo engeri yonna gye bandigaanye oba kabaka munene ekyenkanidde awo gw'olaba n'ab'e Namibia bwe bamulabye nga abazitoowerera. Naye tetwakigendamu kuba kabaka yali akomawo era twawuliziganya n'ab'ekitebe kyaffe ekitwala Namibia ntibagamba nti akabaka akomawo ekyo temukizitoya nnyo. Kale ebyo bibagamba si y'ensonga yabadde atuusiza okudda.